Bade nsaba na Uganda mujje muwagire Saha twabiranga ne bakafiru kafiru yafira nga temukyagenda mushozi bwe yafane mutijja nnyo nga bwe mbadde mwagala up to now mulaga nti mwali mukola ki ne bwe yafira ate nga muvuma tamiro muvuma biki temukyamuwagira depression zezo zeyafuna nga olumuzi zamutwalanga okutamira. So abayimbi abalungi bano kababereba Michael Jackson bani bagenanga mu depression zezo olwa pressure gye bafunanga from abantu. So bwe mba mumulaze laavu ne mujja ne mumuwagira eryo eddagala lye mba mukoze eki lye tuba tumuwadde kubanga abayimbi kobeyaniko baani musimu yo mulimu oluyimba meaning ya buyimbi tubwa abayimbi tubaagala n'ennyimba tuzikola ki ate abasawo bagamba yo therapy buli owuliriza oluyimba lw'omuntu obwongo buwona. Ono musawo doctor ali qualify kubanga ayimba n'okola ki noona. So n'olwekyo nsaba omusawo nga bwe mutuwagidde ffe kubaffe mutuwagidde nze sitoma mumpagidde nga bwe mutuwagidde na bano mbakole ki bawagire. So kaneme kusingako awo bwe naba bwe mpaana Saha nja kuwaana nnyo ebijja kugwayo naye ssebo okusooka nkuyozaayoza kuba olwedde oli muwanguzi. Wa wangu de, mwono za chima lecho mwongerenga mwe musamba netaka ya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akapenda basoka kakuba Allah kubanga tusabe bintu bingi namuna naye nyine tuke nafe fenyine tubebalamu kuba munana wetu kanga tuli balamu bibera bilala mbebaza nnyo baganda bange mwenna media houses bayimbi bannange papa mzee Matovu Bitusi Rini Maura na Chiko Madurati bambi chiko muza zinilo mula ndibambi yaman uniform vukende BBS NBS tuina NTV tuina usanyuka tuina u mwana mwena banange baniliza mwabari nyoku njaku mkolo buno nzevi kambo sile na kukera binji kubanga every single bunji babi okende babi baziza nzeke nibaza bayimbi bannange kukeera kubanga eno press conference ebadde yakumakya kusawa okuva kusawa nnya naye muyimbi munno okulaga nti kusawa nnya waali ku lulwo kintu kyamaanyi nnyonnyonnyo kubafe olaba batuyita ku embasi ng'ogenda bulaaya naye kusawa nnya nga zikkawo ebiriza te ng'ogenda. So mbebaza nnyo baganda bange bwe bali kubaawo mwenna mu kitiibwa kyammwe buli omu muwa ekitiibwa bayimbi bannange olitajjanga nakkuba akaama ninda nkwevumire ku ttivi olitajja nagamba nti Saha yabadde nayogera bwati sirina muze gwogera ku bantu yadde mbeera n'abogera ku bantu tebate bikwata kuluusi baganda bange mwebale nnyo abantu mbakunga kujja ku lonchi ya biseera ebyo nebaze omwami yasinike Yasini wamponya abali bannamuzalamuza zijja kujja enkya zirinde omwaka ogujja zirinde wiiki ejja basijja ne bankwata ne banfuula omwana omuto ne bandisanyisa obubanje naye Yasini weebale kujja nange omulimu gwa mfuuguzaamu amaanyi kuba bwefunakwatirako obeeko ky'olaga abakasitoma abo nawe osanyuka n'ogamba ya nebaza Abitex weebale kubaawo ebbanga lyonna mbaddemu ng'oluusi wembanyizeemu nkubirako nogamba ekyo kireke ekyokulaga nti bigi weebale nnyo mwebale kumbeeramu nange siri malayika oluusi ensi entabukako naye obuzimu bwe munkubira ne mugamba mbeeramu bwe bunzize engumi. So mwebale nnyo baganda bange mwebale ddala abaana ba King's Empire.
Kita mbunde fena Mbaga la nyonyo Mbaga la na Manager sabu kasanawe bonge Leyo yapu imani Mbaga la natukulu yefe Nevi endongeno Neva sabu ni mtu bajonawe Nsansu kulaba Launch egeda kuba bisere ebyo Elamu waki ziba kome namba kumiliza Uruwa dembo kuleta mama Osumulo kuleta tata Osumulo kuleta jajabu wachabarina Kwa lonchi ya bisele ebe, tukenda kubatu nye miembozi nyingi ezaje mvunde wafu. Fawabamu tuine ngembe getu mvunde, nga wama pagiza nyamu na mizanyo, atine kunyo mire abalala. Nega kefe kwe vulamu tutambulide, kwe vulamu tukulide, kwe kusomozi wama tubade. Ovulamu tebubade wangu na hii, akaimba ke bisele ebe, kakeza kukutemera temera mubimu. Nenda abe muna alaba kuluna kuronga muze. Abayimbi banji n'abalala babadde bankubira nga bandagabajja n'obudde bubakutte bukwasi n'abalala banji so tulina abantu banji abaliwo ku lwaffe kwolwo mujje ng'obudde bukyali tuddeyo ng'obudde bugenze mbalinze mwenna abaagala natubbe ekirabulabu tuddeko mu zaakayo tumalire mu biseera ebyo eyo yonna tugenda kuba tutuukayo so mbalinze mbaagala nnyo Uniform, we were like a galabay in the Munangi. We recall the Nemoverao, Nemotuagira, Nemotuveramu. In an upper one, to get a back on Gemi Valis was ringing up with you. Gemi Valis in Google. It has a good amount of any numbers. I don't know if I saw going up with you. Yeah, there was a number of what they were named in Sivaji. Who are you? They have a door now. The Honda, the local Valis, the Bangalore Kubanga leba tuwele, dema kususu itanaye mususu. Kutina ni company, zimu kususu milani zitufuna munge za telekomu company, sinate zifayo. Elindo wanike proposal, wewe njule, ete papula habili mutano. Tulikunda mungwezo kunja bambi, namwe temunja, kakisila hile wana batu wakala. Neba za junction mall, na yamba demu haji wangoyo, haji jamiru. Nkwe waza, ninana anga bantu wanga boku mutima. Nibajyo ya manyoku ndeka kibangalo na mtu wange. Wela o na yoko ongo mkolo tuwelesi. Mubine vya fi. Tugu ingiza nyo mbile vya la. Bantu bange mbagala nyo nyo. Respect salutation. Nakuja wanga mina chemungamba. Wow. Nzisa yoko wetikeka na kula lihaso. Hude musu mbete. Tusingana kumkolo kwe njini. Abantu wawulide ndongo ye njini. Mubayini mbibe njini. Nikuano jangeje njini. Ya man. Okay. So we're going to go to the conference. Mena mwena mwena mwishenu. Tufunene tunyumia hili sere yo. Honorabe mkono wali wajiza. Aulezi jie kambala. Mwazala kororo. Mwazala kororo. Teri wa kororo mwumpi mwaki. Okay. Tuwe nakala yeli guzo kumi. Zambali gato naba. Tumalide dala mkulu. Majotofa yetu mwina yu wama ya nye mwaliza. Ata uzi wajia buza. Atenga vagina yetu deyo. Tumfako yu wajia wama. Tumuleke. Tuwe na mwa jafisha mwana zinga wama katufeli guzo mwana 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 Come in, In respect, you know, you more our one, my body still. Skinny, my dear professional journalist. Yes, I'm not one of my Kakati, it was a chance to get our Rasta Munango, King Saha. Twas open to what get a wound, you watch it, and we are changing your Panga Saha to Mani Sawas, you know, a Nyonta, a Yafi, Abamokirism, Twali to Sovira and Twali. Utuwaso kukula chi, kukusonga, utuwali tuina kusigara checha, tuita mveni mfunda. Atika saha tumumanyi, sawa zinamanyi gaina kupa festival, asolo jikola. So, yesunga jitu wakadwa,
atereze king. Pressure yali nene ate ne wano betukubangawo so tusaba abantu baffe kino ekifo tukisiimuule nga tukikubye tulina okuddeyo nga tugamba ekyo tukisobola nga netukikubangako nekwafrikana mujje mupewo mwabyewo tetuluva wala jangu wano mukoleseka balamusizako mwena mbani anze kama Ibrahim media personality vocal praise media anyway echiwoze chani chigenda wa King Saha and also not going online digital awagendo kufuna tickets za online waliwe nkola yonaje mwate esekeseo wedi neyanziza nyo echiwoze chulipi pale bolina na Diana bogeya muzika wa machanuri nyine natigeje atagere ni senadi wa tugende ku mulali kale sijibuli ndenange echoksat jangana ko ibara yuma oba tubadde ku kibanna echoksat bane biwende tugalewo ndozo nyonyo te bulungi sira bawuli buzi ensonga zonna tuzitanyiza wonderful ate bane ombara banga bantu bange ensonga zonna bazimanyi tuli ku munaana Afrikana ebiseera ebyo ensonga yaki bakabako bonna bazze wano kuvudde buno tulingere tutanye so nsuubira byebyo tusisinkane ku olwo obudde nga bukyali ebisaawe wano bakulwawo ku makya ku Afrikana mujje mukeere tubeerewo nga bukyali bwe omuntu wa vibe tusaana okutandika emisana so mujje nga bukyali tunyumire ffe tugulawo ku makya bwetuva ku Afrikana tuddawa logero kubali bwetuva ku Afrikana tugenda kudde mukono tuve mukono tudde Masaka tuve Masaka tudde Lyantonde tudde Mbarara tudde Rukaya eyo yonna enteekateeka eri mubatesitesi wange yasinike ya kale ndowooza batugoberera obulungi.